Zakaatul-Maal kufa bakolo abakoza abomusaala tujiwa di ngomaka guwedde ko tutya akola akola ngofuna musaala omwaka gube guggwako katugenye nti January paka January ita shekho akubalire zaka mugenye nti nfuna milioni 2 buli mwezi omwaka gwawedde ko jangombalira ajja kubalira nensasanya yange yenu era byonna Mwagalo kuwa zaka ito mkugu era ngemuka we kufako ogena mugaraji tuwekanikira jinyo chumanyi nti abantu ba zaka ya gara yebalide mwaka wefango tanika kuwe baka wansu wayo kagube mpira mpira eroo iyabu iya paka rono utuka kubu wali obuyambi abakugu babieta be muba kuyambi Echiko unyisa nti eroo utukao gorubara ganti ya buzibuli wano ngozinga mikono yungu ngofuna akatebi kwangu waliwe bakugu era bakwetaza bakugamba bugambi tuye satuja kino tuye mukaga gwa kino niye mtu yagala ibalire zaka ataye akolechi gende wo mukugu wo shekho omugambe yajja kubuza nti mhambu lya kino nechino nechino oluvanya genti zaka yeliweti imam omukugu wango yambalide zaka mba family yange nyina mwabe itavu musabe yo mugabo ngwe chikuru nnyo ju aba family kubanga nabi ati yagamba nti wokoze ibada bili Swadaqatun wa sila. Naam. Obo kusaddaase n'okuyunga oluganda. Alhamdulillah. Wabula sisi tetukikubiriza. Anti zaka bukyafu. Enkofi eyo gyabe yawayite eyo ngibadde yagudde mu bisooto bigirisi biki n'ojoza n'etukula kati biri ebizzi biri ebisigadde mu bbaafu ye zaka gw'onaaziza emmaali yo yonna obukyafu oyiweeri ng'oyira mama w'ebyo bikyafu eyakuzaala. Nedda. Kitawo goyire ebyo nedda mwokwene tukudde eno kitageza imam mbyentegedde mu kigambo kino kyovako nti abenganda zaffe bwe tuba tuli ku ddala erisobola okuwa zaka kitegeeza nti bo tuleke bba balira ku zaka balina haki yaabwe mu maali eno ontegedde nnyo kati omugabo gwabwe gutugubawe nga gutukudde nga gutugu soko yozibwe tukula Maina mu mugabo gwabwe tetubayamba buyambi zaka yakuyamba wa ati dhal kurba haqqahu abenganda mbawe migabo jyabwe niyo zaka babu cyacu n'icyo bura batsoka barongo ufunga tajikwatako eh ah babukhari wazimashi imamu al-bukhari buri mulembo ogujya go mwetaga wallahi kwegendereza bintu ntunge ebyo imamu ndawawi wali omwako ogenda okujya wali generation erijja basinzira mwete ku imamu nawe waite bali bati ono soma irimu yatsoboka kwegendereza bintu ntunge ebyo kwegendereza abasajja kuzaka Allahu akbar fakuzaka yukaima ashino ngatibali bulungi bambi maskini kwanga Bukhari asulanga muziki la ilaha illa Allah sikanti bali babinojjo ntamakage gali yawe chikomera kicho cha ni kwegendereza bintu ntungebyo abasajja dini bajitegera imam tusabala nafa to jitegera ntibe ku mwanga nnyo buli kya kulya nga manyinti bwatachi ku meduwaze masuga Allah ekyo kibaita waru waru eh kibaita waru Allah akbar. Niyongo kulia zakati chiri haram. Siche tugambi. Aha, tunachoo gerako. Wabula, sinunji. Alhamdulillah. Kwa njuki nanti wogu wabugu, waku hila bidugala, waku hila bidugala, waku hila bidugala. Kwa, nane, jigamba sija kuchoo. Elewe bisere bisinga. Naam. Nubu kwa 1,500,000. Nga za zaka. Nuzi wu mfuka na mga ntigeno kule business. Mwaka gumi shundwe vee video, sanga taina mulimu. Wamuhira. Batono nyawe nzo ganti business yine ekyaliwo kulwaki oliya naze mali najja mu bichafu nabi nange bisere bisinga abagaga bano bakunganya imali ekira mu date ayina bali azamanyiza wolo abavuka baweleza kuzimba kiti abasasula bashabuleze bikolimo kati nkwe kunaza mu najja mu bwati nateke kati ebikumi bikolimo babiweza nebijja sende za mtu wa imamu ku muziki tije mbamulaga ngaziwe ta imamu sende wazigabira nti gundi bistaginga la ilaha illa allah kati ogenda kula mu business ka okujja ko alanga kusaside kubanga ati waliyo naba ina business nga ntukuvu nga nabuje bali nga ne bwana aba era ne mali gani mira bitukuvu atukwe otegede kigambo ndo mali etuka ntukuvu Atabu nabona boje ibali. Allah tusasiri, Allah tusasiri. Amin ya Rabbi. Banje mbatulaba na fena. Allah tuteke mbawa sabulu kuwazaka. Amin. Atulu wanga dalabye tutolamu na vyovi tukuvu sibi ya kutukuzi wabu tukuzi ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Ima untuwe yanziza nyo. Sabalo HTV. Ayongeru kukugula. Amin ya Rabbi. Morilmi ya Rabbi. Amin ya Rabbi.